Laba mwana mwala Sheilah Gashumba nga nyua gira boyfriend we oba gwagamba nti ye husband ye future husband we mu public nga teta atawe naye wali na bagenyi ab'enjawulo nga we bali kino ekikolwa mu gwanga Uganda ne mu Buganda simanyi oba kikkirizibwa okunywegera pata nawo mu public na ye alabika nti ya province abantu omukwano gwe omungi ennyo gwalina eri Rickman. Tuzze tulaba enfunda nyingi eziwererako ddala ng'omukyalo ono oba omuwala ono Sheilah Gashumba nga ali mu relationship ez'enjawulo naye ebintu ebiti ebyokuba nti anwegera omusajja we mu public kibadde abadde tatera kukikola nnyo. So tugambe nti mukwano gwe mungi, omusajja amwagala nnyo, oba abasinga balina enjogera egamba nti it will end in tears, naye ebbanga tulaba kati ligenderedde abaagala n'abaana ababiri omuwala n'omulenzi nga bali mu myaka kumpi gyagala okufa okuba gye gimu nga ekintu bakiteeka ku next.